General Kayanja Muhanga abakasizza nga ba foot soldiers bwe balina okubeera nga bavunaanibwa mu court martial era ayogedde bingi awo. Kakati munnange waliwo bishop yamira ensanafu era nga ye munnaddiini asoose okugenda okulambula ku Dr. Kizza Besigye. Ate wabaddewo akatuubagiro Katemba tali musasulire Ssekikubo bw'atyo katono ayoole Sam Kuteesa lwakumugaana kwogera kumumma muzindaalo. Wabula nga General Muhanga akyali ku banoopu, njagala okubuulira nti n'abasirikale bali ku bunkeeke kuba oluugo babbyeko emmundu era abantu ne bagamba nti kakati ke bagimubbyeko musajja wattu alabye anti kati olwo afuuse wa opposition. Omupoliisi omu gwe babbyeko emmundu. Kakati eyo nga bikyali awo munnange, njagala nsooke ndowooza nkulamuseeko gwe wenna ampuliriza wano ku Uganda at large, ate era okimanye nti omusawo gy'ali nnyo dokita gwe alina ebirwadde eby'enjawulo. Beera mugumu kubanga munnange omusawo waali kisinziira n'obudde oba ebbanga ly'omaze n'obulwadde. Kakati gwe manya nti obulwadde obulina ate osirike nabwo kiba kitegeeza nti bunoogenda okuyeba ng'olojjukira okuganja Uganda at large. Wali wayogerako dda nzijukira omwaka oguwedde nti waliyo omusawo asobola okunzijanjaba, kaakati mbadde njagala ompe ku nnamba ng'olwedde omaze okuyeba. Kale situkiramu munnange, olina prostate, olina ebirwadde ebirala byonna, pressure, sukaali. Omusawo waali yagamba obusina bulwadde. Munnange Lieutenant General Kayanja Muhanga bw'atyo alagidde, era eribadde command ey'amaanyi, alagidde amagye ga Uganda People's Defence Forces okubeera nga kwegamba gano amagye, jjukira nti ye komanda w'amagye ag'oku ttaka Land Forces. Kakati munnange bw'atyo abagabe babiri bulindaala nga batunuulira ekibiina kino ekya National Unity Platform era batunuulire n'eriiso ejjogi ba foot soldiers, n'alabula abawagizi bonna ab'ekibiina ekya National Unity Platform nti ebikolwa byabwe biyinza okutwalibwa nga oba kugamba okubinterpretinga nga ebyekijaasi, era ne bibaleetera okubeera nga bavunaanibwa mu kkooti z'amagye. General Muhanga okwogera bino kizza oluvannyuma lw'abawagizi ba NUP, era nga bano bamanyikiddwa mu kwambala ovulo emyufu wamu ne barrets, okulabibwako nga munnange bali mu bikolwa bo bye balabanga eby'amagye, bagamba nti beeyisanga ab'amagye. Naye jjukira nti ne ku masomero paredi zibaayo, Chapa Mugu abaayo, era nga ku mikolo kati ng'oba egya independence twateranga okugenda okukumba nga tukumba, n'ebibiina by'abakyala byonna balina okubiyigiriza okukumba nga bakutte ebiti. Naye bano aba NUP bo bagamba nti ebikolwa byabwe, muganda wange nakulaga abaana wano akatambi engeri gye bakasukamu omugu nga bakumba bati teri musirikale alina maanyi ago, taliyo. Kakati munnange bw'atyo ng'ategeeza Muhanga nti gwe kasita oteekako mbu ebintu ebyo biri fane, ebintu ebimyufu, mbu if you put on these funny red things, singa muteekako ebintu ebyo bimyufu ebiri fane, mbu kakati olwo nga tubalabanga abagezaako okweyisa ng'abasirikale, kitegeeza nti enkya munaafuna emmundu mulowooza tugenda kubatunuulira butunuulizi, bwe tubakwata tubatwale mu civilian court, tulina kubatwala mu military court. Kakati nga bba abantu balinze bali awo kubanga bwe basalawo babeera basazeewo, kubanga kati step gyayogerako ndala nnyo, kati abantu babeera bakutte emmundu bazifunye, bafunye emmundu kati eba serious action.
ate guba mutendera mulala kubanga siroza tisibe military court essaawa eyo muganda wange kiba kitegeeza nti kakati abantu babeera basazeewo kubanga yagamba nti singa enkya munaakwata emmundu mulowooza tunabatwala mu kkooti ez'abantu tugenda batwala mu kkooti z'amagye kakati balevo ndala muganda wange kitegeeza nti kakati awo embeera ng'ebeera egaze kubanga bagamba agoba musajja munno oleka mwezi naakola ki ezinaakozza nti bantu batuka bwati kati bakwate emmundu ate ebalevo ndala kakati munnange n'agamba nti abo abeeyisa ng'abasirikale aba acting in a military like way era bajja kuyisibwa ng'abasirikale bagenda kuba bavunaanibwa mu kkooti z'amagye tebagenda kgenda mu kkooti z'abantu tebajja kati statement eyo muganda wange bwetu n'abeera ng'agiyisizza mu ngeri ye naye kwegamba ekikulu kya byonna era nga bwe nakutegeezezzaako mu mboozi yaffe emu emabegakaawo nti tulina okusooka okwebuuza bino bitandika bitya era bijja bitya okubeera nga bituuka kubanga jjukira nti mu biseera biri ng'abantu okolaa ku musirikale bamuwaana nnyo babeera bamwagala nnyo naye kati bwe tuli essaawa eno naddala poliisi abantu bagirabira ddala nga kwegamba oba ekiki kuba kati poliisi ekisooka yafuuka nkami ya ssente mu bantu nti bo kasaba kukwata mu buli mbeera yonna bwe bakutwala olina okuvayo ng'osasudde bo kye bafaako kiri kimu kukuŋŋaanya abantu mu makomera kubakwata aida ezitaliiyo paatulo ebyevuga enoonya bavuuka baakukwata babavunaane babaggyemu ssente kakati bwe kijja kukubeera nti katugeze emisango kati ng'egy'ettaka nakyera amagye tugalabye bwe kijja mu kugezaako okubeera nti nno amagye tegatunuulira bizibu by'abantu oba bwe gaali badde gakuumira abantu n'ebintu byabwe amagye gaba gazze kukuba bukubi kati abajja ati ekawo empege gye beeyisaamu mukiraba n'abaduumira amagye muhoozi yali awagira muwulira kati bannansi balaba kitegeeza omukwano tegukyaliwo tukkirize nti omukwano wakati w'amagye n'abantu aba bulijjo poliisi n'abantu aba bulijjo baga poliisi yamba poliisi naye okuyambe tebikyaliwo kwegenda ku poliisi olwo opegwe first suspect tewaliwo gamba nti kale kotugambye katumonitaringe tulabe bakuteekayo ate kakitegeeza olina kuvaayo ng'okoze eki ng'osasudde ssente waliwo omusirikale omu gwe babbyeko emmundu naye abantu ku mutimbagano babadde bamusaasira nga bamugamba ye munnange ng'olabye kaakati olowooza tebagenda kugamba nti nno wagiguzizza bannuupu togenda ku misango gyakulya mu nsirukwe gyakuyeekera gavumenti kwekubaana na opposition ng'olabye naye nga bamubbyeko emmundu mu mbeera kwegamba just nti omubbi yazze nabba emmundu n'amubbako n'emitwalo gy'amakumi 40 kati omwami ono muvubuka infacti bwa myaka 24 n'akwatibwa bamuyita oba Ojoko bamuyita Ojoko era nga ono nga abadde asula bwali ku Naguru Police Barracks Nakaba Division wano mu Kampala. Ojoko Joshua wa myaka 24 nga abadde akolera wansi wa ekitongole kye bayita Very Important Persons Protection Unit VIPPU nga kibeesinga Nsambya. Munnange yagenze okukomawo eka mu barracks saawa 3 ez'ekiro yasanze oluggi lwe luggule nga n'ebintu biba bibbye. Ojoko nti yabadde agenzeeko kugamba yasobose kubeera waka bwe yasiibye era nga alinda masimu kubanga kati baba balinda amasimu bagenda okubeera deployed okuva eri commissioner wa poliisi Manzi David naye munnange agenda okuvaawo okugenda wali Nakawa market kireke Nakawa awo ne munne ayitibwa Aisu Martin agenda okudda ewaka neighbor ye yamugambye nti munnange oluggi terulo luggule baakobye edda era ogenda okukeberakebera nga pisto bagitutte
pisto bagitutte n'emitwalo 40 bagitutte. Olwo munnange ogenda okuripootinga ne bamukwata alina okunnyonnyola emmundu gyeri bagamba nti buba bulagajjavu. Bulagajjavu omuntu alina kutambula nayo ng'agyetimbye okugireewaka ewaka mbu eba personal protection okugireeko ewaka. Naye munnange abantu bagamba bagenda mu flaminga pisto bamugambe nti yagiguziza ab'opposition baagala kujjako NRM gavumenti. Kale munnange Innocent Ojoko bw'atyo bagenda kubanga ate bamutwala mu disciplinary court eya poliisi era agenda kubeera nga avunaanibwa emisango egiwerako. Avunaanibwa emisango egiwerako wa mmundu. Naye kigambibwa okuba nti embeera eno nga tinga bw'olaba muhanga wali bwakangakanga ebintu ebyo abantu babirabanga eby'okukangakanga. Waliwo okukangakanga okw'amaanyi bamuhanga bano bakangakanga kubanga ekisooka abantu bagamba nti buli muntu yenna alina okubeera akufuna military training. In fact bagamba nti alina okufuna military training buli muntu yenna era nga bo bagamba okusinziira ku section mu constitution article ya 17 si section ola article ya 17 mu constitution y'Olwenda-9/5 nti buli muntu yenna yesobola alina okubeera nga afuna military training era alina undergoing training okubeera nga asobola protecting constitution oba eggwanga singa liba lirumbiddwa. Kakati naye tekitegeeza nti buli muntu yenna abeera trainingiddwa amagye ate alina okuvunaanibwa mu kooti y'amagye. Naye ate bona bagamba nti omuntu yenna kasita bakusanga n'emmundu oba nga weeyisa ng'omusirikale kiba kitegeeza nti oba olina okuvunaanibwa mu kooti y'amagye. Ye kyagamba nti oba olina okubeera ng'ovunaanibwa. Naye kale eyo nga tuvuddeyo muganda wange still twalabyeko wano Kuteesa ne mukwano gwe ani mukwano gwe Ssekikubo naye baga nti bali Makambugu ababiri abo bano katono beeyuuli. Naye yabadde Ssekikubo yabadde ayagala okuyoola Sam Kuteesa jjukira babadde Sembabule kati ono MP Theodore Ssekikubo jjukira nti alaba obubaka obw'emiyaga county alaba Sam Kuteesa nga rival we nti baludde nga tebali Makambugu. Kakati Sam Kuteesa yabadde yasimba church Museveni yabaddewo bwe batyo nga bagezaako okubeera nti ogamba agezaako okwebaza Mukama Katonda. Yasimba church nungi yebaza Mukama Katonda olw'okumuwonya kansa w'emimiro yali amututte. Tujjukira yalwala ebbanga yalwalira ddala era nze mbadde simanyi nagwo mbeera gy'alimu jozi wano bwe mulabye. Kakati mu kugezaako okubeera nti ayogerako eri abantu olwo awa abantu abalala abuze akazindaalo okwogera Ssekikubo agenda okulaba nga kirabika tebagenda muwa akazindaalo kwe kugendayo ayagale okwogera mugana empanjogere. Kuteesa mugamu naye tewalikoze kino. Ssekikubo ayagala kwogera lwampaka abeesefusi ne bajja. Jeno Museveni yabaddewo nga batunula bonna ne bamuyoola ne bamukwata amataayi ne batwala ne bakasuka eyo. Ssekikubo ne yeewozaako agamba nti alina okutegeeza Jeno Museveni ebizibu by'abantu naye yakizudde babali tebagenda kumuwa mukisa kubeera nga ayogera. Kwe kusalawo agende yamugambe mpa akazindaalo nange njogere kuba nkimanyi togenda kukampa kubanga ababiri abo munnange mbu tebali Makambugu yadde n'akamu. Era ono Sam Kuteesa kigambibwa okuba nti amanyi n'okufuna abantu basobola okubeera nga basuula ono Ssekikubo. Kati bye byabaddewo Jeno Museveni naye yabaddewo ng'atunula nga alaba. Kati munnange waliwo bishop omu oba oliawo bannaddiini bonna gwe baali badde batwala ng'ekyokulabirako kubanga ono ye yamenye rekodi ye munnaddiini yekka ndowooza eyakavaayo genda okulambulako Dr. Kizza Besigye. Bano baseeka baffe bo bali mu kuvumirira buvumirizi bankyukakyuka bali awo na bulevu bwabwe na kuvumirira bankyukakyuka. Muganda wange
kati mubajja ayinza okugenda eruzira okulaba kuli Dr. Kizza Besigye anaabiwoza atya kati bonna batyayo okugendayo abamu batya bayinza okubateekako ogw'obutujju n'ebirala naye Bishop Onesimus ono yagenze n'alambula ku Dr. Kizza Besigye eruzira era bw'atyo n'avaayo nga mweraliikirivu nnyo ng'agamba Dr. Kizza Besigye embeera gy'alimu tiwandibaddewo peaceful solution okusobola okukomekkereza okusibwa kwe mu kkomera nti emyezi kati girimu 5 n'omusobyo kasukidde nga munnange akwatibwa Katonda yasoose mu bannaddiini abanene okubeera ng'agendayo okusajja ku Dr. Kizza Besigye n'okuyimusa eddoboozi lye okuba omulanga ku nsonga efaanaganako ng'eyo nti kituufu newankubadde bannaddiini tebalina kubeera nga beenyigira mu by'obukulembeze oba mu by'obufuzi naye nga walibaddewo kwegambo ba tolerance tewalibaddewo okutulugunya eggwanga okusobola okubeera nga ligenda mu maaso ekintu munnange ekitasoboka kati we tuli essaawa eno obunkenke bw'amaanyi nnyo bw'otunuulira ebyaliwo mu kalulu k'ekawempe bisobola okusiigira ekifaananyi kuba kati amagye bano bagakutte mu ngalo we bati libakulembeza buli wamu magye ate oba n'emirimu egy'abantu contracts baziwa magye kuzimba enguudo amalwaliro n'ebirala byonna baagala babiwa magye kwegamba bo bano baagala kwefuula nti gavumenti yonna oba buli kintu kyonna mu Uganda kirina kufugibwa magye akalulu era basaba ssente juzi bagende bakakumbwa amagye gaagala ssente genda kuuma akalulu nebababuuza nti akalulu kati ate titugenda kuuma ababaka ba palamenti ate ababaka ba palamenti abantu be baalonda mubaleke bagende mu bantu baabwe beetaaga protection eri awo nga bo bano bawoza kimu nti beetaaga ssente bagende batere bawe security kati mundange sigenda kusukkawo nnyo wano naye nga okusinziira ku Muhanga Gen. Muhanga alabudde era n'abantu ne bamulabula nti munnange bw'ogoba musajja munno oleka mwezi n'akujja kati abantu bagamba nti gavumenti abantu ba bulijjo nabo bajja kugikola kamagye abantu ba bulijjo singa banaanyiiga nabo tebalowooza nti bagenda kunyigirwa mu ttooki nabo bagenda kwerwanako tebana kye batasobola kuba kati we tuli munnange tewakyali kubikkirira yadde n'akamu kanneerekereze ate tunaasisinkana mu mboozi endala wano ku Uganda atalaje nga bulijjo Mukama Katonda abakuumi